Pizo Leila Kachapizo kwetuli ku channel eno eya YouTube era nga mukwano gwange kugamba bonna abakulinaanye bagambe bakoneko kagambo subscribe. Tuli ku mwana aluma. Ndese ekyenjawulo, ndese ekika olidde abakyala batunyonyodde bo babeera balumwa. Kakati njagala okumanya ate ba abaami basereebu bannange tubuuza babeera wa? Nga ffe eri tuli mu kulumwa batusisitira ku muno ku migongo ng'abataata bali luddawa. Ssebo nga nsanyusa okulabako. Nange okusinkana kyaka kya Pizo. Oli bulungi? Okufa obufi. Neeyagala okukamala. Bannyonnyole bambuulizeeko beeyanjulire sijja kwogerera. Abatulaba mwenna n'abatuwuliriza amannya gange nze Ssaalongo Bosco Lubwama. Ssaalongo omujjuvu. Lwaki nkimanya omulundi gwange ogusoose? Kiki? Leero obeerawa? Mbeeraka. Abaana abalongo emyaka 9. Babazize emyaka 9 be bakulu. Nkutidde leka naawe ate kunfuula bebi. Wanje. Kaakati nze mbeera abaana bakulu ba myaka 9. Olimba naawe. Kaakati mukulu Bosco ozanyira mu nze siri mukulu. Ndi Ssaalongo. Bannange Ssaalongo. Kaakati nkozesa endowooza lya Ssaalongo lirijje kwange. Ssaalongo njagala okumanya abakyala bwe tuba nga tulumwa nga tuli mu leba oba tuli mu leeba mwe abaami ba celebrity mubeerawa? Era mubeera muzannya, mubeerayo muleeba, mubeera mukola ki ku budde obwo? Kale ekizibu kye tulina nti bw'ebeera show oba tosobola kugiyiwa ogende mu mpulira. Go ge mazima. Naye tubeerayo mu show naye ng'omutima guli eri omwagalwawo gy'agenze kuba naffe era naffe bantu nga ababulijjo tulina feelings ez'obulijjo tulina buli kimu kyonna. Tubeerayo mu mutima era nga weekend naye banga si weekend naffe tugenda mu malwaliro. Ssaalongo tugende kano akaasooka waliwa? Akaasooka nali sibitegeera saabinaamu feeling. Leila lina tulina nakusooka kubeera na feeling. Era akaasooka kubanga bakazaalira Mulago private ku 6 ku 6 maama sente daaliwo. Sente daaliwo oba diriwo. Sasula kati beetaagayo namujjanjabi nagendayo bugenzi tutwalayo byakulya buli kimu kiba kyabwe. Kale ako siina kyenyinza kunnyonnyola nagendayo nga kuzaala kwawedde dda nga buli kimu. Simu zaali zize bakubidde olwo. Nengendayo nga kyawedde dda. Ng'ololese ebimuli olese ki? Saagala kulima ekimuli saaki saayina nnyo kajanja mulaavu. Mpulira kati kajja akatonotono. Kaakati ng'oyambadde bw'oti kiki mutawana? Ndi muzanyo. Ndi mu kuzannya. Leero costume yeeno. Costume yeeno nzannyanga mu mbowa nzannya eddamula. Okay. Kati mbuulira Ssaalongo olunaku lwe baasooka okugamba nti nkubyewo babiri. Nkubyewo babiri. Ate olunaku olwo lwanteeka nnyo ku tension. Lutya? Lwali luzibu nnyo era lwe lunaku lwe namanya nga saagala kulimba nti omukazi okuzaala kuba kufa. Kuyasooka wali saabitegeera nkugambye nti baali eri nze bankubira bukubizi. Kuno waliyo? Kuno naliyo. Maama lunnyumize. Lubaga awo. Mwali Lubaga? Twali Lubaga. Kuno temwadda ku 6. Nensula kafuumu awo. Ani asula ku 4? Ekiki? Ntunula bweti. Mukazi ali eri lumusiyiika bw'akuyita bw'omugira ku mugongo oti. Kaakati bajja abasawo baakolamu ensobi. Batya? Bamulekamu kotoni. Kubanga sikaani zajjanga zikiraga baamukeberanga nti omwana omu tateredde. Mwamanyirawo bifo nti mwe bali babiri. Kati nga bakiraga nti omwana omu takoze tateredde. Kati nze nali nsuubira nti balina okumulongoosezaawo ku ssaawa y'okuzaala kubanga we yali anywera eddagala ng'era bakimanyi. N'ensobi gye baakola nti baamuleka n'asindika omwana asooka babiri. Amala omusindika katono agaana balyoka bamutwala mu fiiti. Kati embeera eyo awo aze okusindika wali omwana kyokka kati ate bamutwala mu theatre. Saagala kujjukira kaseera ako era mukyalo eyo okuva olwo ndisipectinga nnyo omukazi anzaalidde omwana. Bambi omukyala yawona bawo bulungi. Yamala n'atereera mashallah n'abeerawo awo ennaku nga 2 ate ku lunaku olwokusatu yali afudde. Ate atya? Nga mukyaliyo? Nga tukyali e Lubaga. Kiki olwo? Bajja ne bamuteekako eccupa y'omusaayi omusaayi nga sigwa. Maama nze Tebasooka kikebera ekyo. Simanyi. Bagimuteereddeko wa mu theatre oba? Nga yavaayo dda mu theatre, nga yavuddeyo nga jjo olunaku olwadda. Bamuteekako eccupa y'omusaayi nga si gwe. N'awaga kyokka kyandiikusenga kuba nali naakavaawo ngenze na Masaka, ndi mu kkubo ŋŋenda Masaka kubuulira ku bakadde Naalongo yali yateredde ate nfunira ssimu mu kkubo nti ali bubi kuba yawagirawo yenna n'azimba naye kati nansi yakimanya mangu ndowooza obuzibu bwe buvudde eccupa n'agiggyako n'amuteekako eccupa y'amazzi nesaabulula bannange n'asobola okudda engulu kuli Kasaalongo. Abalongo bakuze bazannya bali luddawa basoma Babirye ali Kisubi ku St. Teresa Girls School. Wow. Ali mu P5. Kato ali ku St. Francis Junior School. Temwabagatta wano? Anti kati nze abaana abange abawala bonna basomera Kisubi. Kisubi ate ogimanyi yasingo. Tutuga nti abaana nsibagala musingo nsibagala. Nze sigirinaamu buzibu era njagala nnyo. Kale munnange Ssaalongo atunnyonnyodde, katukwatagane ate tukuleetera omulala tovako.